Yes, ku PROJOURN Media ate mwetunge gwanga likyali ku bunkenke obw'amasasi ate kyaddaaki update gyakuleetedde essaawa zino kye kigambibwa okuba nti waliwo guild president owa KIU amanyiddwa nga Matovu Daglas eyafiiridde mu kabenje e Bulwadda ku luguudo lwa Gomba Ssembabule ku saawa 3 ez'ekiro yabadde ate mwato yaba ava side za wali e Masaka ku kabaga era nga mu mbeera eyo baabadde nabo abalala bataano bo baddusiddwa mu ddwaliro nga bataawa ffenna tujjukire nti oluguudo lw'e Masaka luno ate muto oluguudo lwa mutawaana mwereere ate kyazzeeko nti Katonga nayo yagenze n'eyabika kati ng'abantu beetooloola bwetoolozi eno sayidi zeeno Ssembabule naye ate mwatu ye omuvubuka oyo teyasobodde kubanga alutonda bagudde kabe nje moto kandozo jiraba yonna yaweddewo kukakana ngate moto abalala abataano bo baddusiddwa mu ddwaliro ogezaako kubanga te bafuna obujjanjabi nenga n'embeera yaabwe mbi nnyo nga bw'okiwulira ye update ate moto gyenkuleetedde essaawa zino weekomire ku PROJOURN Media ate omupya osubscribinge ku mukutu.